Gwataswala wabachi. Muzanye Nyenkwe Empuga. Wali mu DP waliko leader of opposition Empuga. Era bali bamaze okulaba enkwezo. Bobi Wine yakusembeza. Gwa nyene gwe wereeta. Nze nali nkyali mwene yupi. Mpuga mwabereeta. Era Bobi Wine ne tumuga nti abasajja abo bagobe. Abo DP bloka. Kaba ni mazoko no na DP. Omubaka yasigala mu DP Rutamaguzi. Era yo I respect that man Rutamaguzi. Kwa yeye agano kuva mu DP. Omalo okujeno Mpuga okukuta. Yuyo wewadde zako mulwanisiza. Mwalwanisa zako butaba commissioner. Nga Mpuga gwabikola. Kumbe no mwegabira. Mbo service award. Tukusime kochi. Abantu babakube nasa na monema tunonya sente zibasengula tuwegwe Mpuga. Ne Mpuga twali tubya tumanyira man. Abantu bali muntu baziba kubya mayumba gabe. Wamma tunonya sente tubawe bagende. Gwe wewe ebitano mu mbere eno. Nofuna namanya agakola omukolo. Mwalwanisa zake nga tuoza kizake tekitegera. Kuba kisajja kyattu kyali kituufu. Nze nali manyi zake ye musiru. Ate nagenzo kizura kumbe Mpuga yali amulwanisa. Kwa zaka ino olugamba. Mpuga gamba bannamasaka nti ekyangobya nali njagala kusuubulira mu kibiina kya Bobi Wine ne bangwamu. Nkwezo ze zikusumbuwa. Kyovulanga ababaka bazze n'abatono. Abaganda mukomye enkwe. Teri Munyankola yagala kusuula Munyankole munne. Naye Mpuga mukomye enkwe. Mpuga mukomye enkwe. Odidolese kya bedi bwanika. Oba wakisinkunula wa. Kivumya abantu kubafu. Bwe Mpuga lwaki abedi bwanika yali avuma abantu kubafu. Abo ne bakukyayira ddala. Mpuga mukomye enkwe. Naye omuntu obaako ow'enkwe n'okoma. Mpuga nkwe ze zikusumbuwa. Omuntu wakola ensobi. Nopu yatula wama mu meeting. Ne mugamba Mpuga zaayo sente nakkiriza. Nanga kanyene mbirowozemu. Kyatubuukako ngate Mpuga aliwa. Ali eri ate yewana mbu sente yazifuna. Bobi Wine yagazaayo sente. Lekera Mpuga okuwayiriza Bobi Wine. Bobi Wine yakulonda ku leader of opposition. Gwe weronda atakwagaliza. Butasima nkweze mmengo. Abaganda mukomye enkwe. Bagenda tufuge emyaka 10. Mpuga mukomye enkwe. Bobi Wine mubiwa. Sigwe wabalumba mu pate yabwe. Mpuga oba ali otegera nnyo lwaki tewakola ekibiina ekikyo. Anti otegera nnyo bakuteekateeka. Lwaki tewakola pateyo. Abantu bakuyambe bakuwadde akatebe. Otabangudde DP. Mpuga ogenze wambabazi. 2016. Odduseyo gwe Mpuga totereera. Era obuuga bubuuzi ng'erinnya lyo. Mpuga totereera. Naye ku luno wagudde mugocha. Gwe omuntu azunga olinga mukagwa kanzu totuulako wansi. Mukole ekibiina kyammwe. Mpuga kola Masaka Federation. Totulumya mutwe. Kola Masaka Federation oleteyo ababaka ne bana babatano. Mpuga osobola leeta mubaka kiwano. Ozanyine ku Bobi Wine yaleta abaka 5 mukaga. Bobi Wine yaleta abaka 5 mukaga. Gole sobola leeta yani Mpuga. Can you bring as an MP? Ngane Masaka okuwangula Bobi Wine yakuyamba. Katoli wano nawo okajjadde. Ngoyina buwagizi. Wayise mu Lwera Mpuga nga ne babbebi abayavula tebayinza kugoberera. Ennaku n'enkwata. Inkwe. Muzanye Nyenkwe. Omuntu baako wa mazima. Okitegera okolede banno. Negwe buli kiseera Mpuga mwagala sente mulinga mayembe. Oyo segona bamusanga ne million mmeka mu motoka kuwosingibbe. Bobi Wine gobera ddala. Bagende bakole Kabaka yekka. Bwikira ne muleta mu Mmengo, bwe mmala okubba ne muleta mu obwa Kabaka. Kabaka taliwo yalwala. Lwaki mu muletamu? Mwabaami ba Kabaka babadde wa Mpuga ani abasendeseyo nga nyine mutalimu. Nyine mutalimu yalwala. Kabaka ali Namibia. Bamugatta waya za bwongo mwe mwetwala. Who sent you there? When the king is not around. Mbo Buganda wano tewachi aliwo bya Buganda. Kabaka taliwo. Mutule mu lubiri Kabaka taliwo. Mwambadde amakanzu mutiisa teri abasindise wa Mpuga mudekera okozesa obwa Kabaka mu ntalo zamu. Oyo amale kuzza sente z'abantu. Kabaka ali Namibia wamma
Bano bali wano bazunga baagala okulya. Olaba ne Katikkiro tagenze. Wabula Katikkiro otuwonye. Katikkiro mu move ze wakakola. Eno advisor wo mwongere sente otuwonye. Obadde ojja tuwulira ekiko tuteyo nga Kabaka mulwadde. Kabaka mulwadde tunoonya Kabaka. Twasemba mulabanga Kabaka wa Buganda ayambadde nigina. Muri wano muri ku mikolo mbo mugenze wa Mpuuga. Kujaguza ki? Buganda ina kye kyajaguza. N'emipiira gya bikagiyimirire omutanda tali mu yalwala. Tetukyayagala kulaba kintu kikolebwa mu Buganda wano. Nyini sitaliemu sekesa. Esanyu mulijjawa. Esanyu mulijjawa. Fe Abaganda tutambula tweraaliikiridde. Mwese muri kumbaga musala ndongo. Masayas Mpuuga nja kuzza sente. Nakuga ojazizza ku luno. Kabaka ali mu ddwaliro lya Bwongo. Mwe muli wa Mpuuga seba abataka. Ye. Wetuli. So, Mpuuga byafulopinze. N'ababaka tebazze. Buli mubaka asitula olulimbi lwe. Buli mubaka asitula omusalaba gwe. Amaanyi gali mu bantu. Omubaka yeefuula ategeera. Nja kutubuulira abalonzi. Byafulopinze. Mbo Masaka ejja kuggwayo. Yaweddewa. Masaka yaweddewa. Mpuuga abantu bakukyawa. Wakola ensobi. Bobi Wine ye mukama wo komawo mwetondere. Mpuuga ffenna tulina bakama baffe. Tulina abalina obuyinza n'abagaba obuyinza. Ekyo mu nsi bwe kiri. Ensi erina abalina obuyinza n'ababugaba. Kati Mpuuga Bobi Wine ye mukama wammwe kati. Kuba yalina omukisa kati. Oba Bobi Wine teyasoma, oba musiru ye leader of opposition right now. Bw'omwepankirako ng'amaanyi g'abantu gakkuba. Abavuma Mpuuga siba nupu bokka. N'abeFDC, n'abadipi, naffe ab'NRM. Ensi yegaba ebitiibwa. Ebitiibwa tebabyetuuma. Ensi yebikuwa. Nange Junior asobola okukira nga tindi professor. Ensi yekuwa ebitiibwa Mpuuga kiyige. Ebyo simanyi oli mwana wa mutaka. Ebyo nonsense. Tetukujjaako mu byabufuzi tubuli. Kati olwo batabani b'aba general. Bo banaakola bati. Ebyo eby'obwana bw'obutaka sibaze ndi mwana wa mutaka. Ebyo tetwagala biwulira. Ontulina batabani b'aba general. Leero omwana wa general we South Korea yanunula South Korea Park ali mukomera. General yanunula South Korea Park muwala wa ali mukomera. Kati ng'ojja otubulira bya butaka. Wala gwe sente ozizze. Ebyo ne Mpuuga by'okola tebyetaagisa. Watugamba Bobi Wine mbu weyajje Masaka abantu yasomba basombe. Gwe ngaba ababo bakulemye okusomba. Ekisaawe kibadde kikalu. N'emmere gye wasuubiza abantu tebagirabye. Mpuuga toddamu okwegeraageranya ku Bobi Wine. Tokiddangamu. Mpuuga toddangamu okwegeraageranya ku Bobi Wine. Bobi Wine bw'agenda eggulu bamwaniriza. Bobi Wine wagenda Busoga abantu bajja. Bobi Wine wagenda Mbala abantu bajja. Nze ndiwe nale muna nkimanyi. Kati gwe Mpuuga olabe Masaka abantu tebazze. Gye bakuzaala ng'ofugaani. Mboyagala ba president no ya bedi bwanika. Mpuuga wummula litaya. Ngabwe mga Museveni dictator namwe obwa dictator opposition tubukoye. Kwata sente z'abantu ozizze. Tukole ebirala. Omubaka wa opposition yanaddamu okwepima ku Bobi Wine. Mayi mutuukeyo ne mutandika okwefuula. Manye engeri gye wajja. Tukuba madala gakuwaniridde Mpuuga. Omusajja yakuwa kadi ye. Noniringa before nope. Bwekituuka okukwata ku buli bw'enguzi bakyamu. Ku bwa leader of opposition batuufu. Temwegeraageranya ku Bobi Wine. Munsi muno buli omu alina omukisa gwe. Museveni atufuza emyaka 4. Not because nti oba nti w'amaanyi nnyo. Lack mukisa. Bobi Wine yajja omu. Munsi tewali bayo Bobi Wine mulala. Era ebyo byonna Mpuuga bye mukola mbu mufaanane nga Bobi Wine ensi teribaagala. Kubanga si kye muli. Bobi Wine kyali Katonda yakimuwa. Bobi Wine is there because of God.
Katonda yakimwa teyakigula sente teyakijja mu ssomero okwagala kuva eri Katonda Mpuuga ne bw'olikola ki ensi terikwagala ogezezzaako ne weefuula intelekito byagaana Katonda yakigaba tebakikaka ne mu mwagala babagalirwa mpaka Mpuuga Bobi Wine tagula bantu bajja wiringire talina gwagula nze John abantu bangi banwanisiza ne people love me okwagala tebakukaka ne Mpuuga bambi okola nnyo mbwoteekewo enjawulo line eggwanga ne bwe liba lyagala bayaga libaagala abantu mukiyige buli omu alina omukisa gwa Bobi Wine si gwegugwo wono Bobi Wine bamulwanisiza olaba agwa abantu just wamma butasiima na mutima mubi buli omu agumiikirize butasiima mutima mubi gwe guli mu Uganda lindako ekiseera kyo kijja tuuka Mpuuga wali olina okugumiikiriza ne Besigye yaliwo myaka 2 ate ne Besigye nga tannajja gundi yaliwo gundi ono Haji alagidde ngira naye tannajja Dr. Semogerere yaliwo buli omu alina time ye ebintu bino birimu obudde ate nga Katonda yabugaba abaana ba Dr. Semogerere bali bayinza okuloza ati Bobi Wine alijja buli omu alina paati ye jajja okuzannya naye Mpuuga bugumiikiriza bihambo gwe bw'olaga abantu nti otegeera nnyo bali tebategeera that's also a problem gwalega Mpuuga gwabitegeera ye wabisomerawa bino ebyobufuzi teri gye babisomeseza bapresidenti bonna betusomye mu byafaayo teri ssomero lisomesa byabufuzi Museveni atufuze talina masters Museveni atufuze emyaka 4 ayina diguli 8 baprofesa basome nnyo tebaliye Makerere Professor Binayise eggwanga teryamulema nemani Mpuuga mwogera azifu ebyobufuzi mbwokufuga abantu mbubamala biteekateeka ebyobufuzi tebabiteekateeka bantu bebasalawo Kenya olwaleero wenjogerera Abannakenya babadde beekalakasa mpaka president waabwe William Ruto waganye okuleeta tax bills abadde alese amateeka g'emisolo Ruto Abannakenya ne beekalakasa abantu bebasalawo waje balina okudda era abijjeewo president Ruto ebiteeka ku musolo alijjeewo olwokuba nti Abannakenya beekalakasizza nnyo nagala ye nfaaki nabo kati ekyo nakyo bamala kisomesa Segona toyina gye wasomera bubaka leadership is about solving society problems obukulembeze ku solvinga bizibu biri mu society that's all tewali rocket science tulabye nabo abo bonna babakabola babe bakute mu nguzi abasi bambayina masters basije bayivu nibo bakwatide mu nguzi kati gojjo tugamba bosimanya mbugwe gwabitegeera ebyofuzi tebirimo kutegeera mbeera z'abantu ensi kyekwetaaza nogera nolaba omubaka parliament tewali byamaanyi bye mukola muleke kulimba nsi kunwa kyalina kulya base kweti kati parliament mumukola kye kyamaanyi nnyo ekiri awo omanya omubaka alina okuba bwati tewali mubaka alina kuba atya Neirudamani omuyimbi gyali Geoffrey Rutaya muyimbi gyali emirimu gya parliament giri ena oversight appropriation budgeting ne legislation emirime katejo gyamaanyi mbu waliwo okuteekateekawo mu oversight just okunoonyeza sente z'omwoyo w'omusolo mbukyeko appropriation okutematema sente z'eggwanga budgeting okola budget alenga ne ministries zibayamba kokola budget framework kati ebyo bizibu nnyo mwina genda ku maazi mbutuste wali Mpuuga byotulimba temwina bye mukola mu parliament lugezigezi mbwamanyi mwe ababaka bamwe tebabitegeera gwabitegeera ovaawa byo byotegeera wabisomerawa tugambe kati Segona ne Mpuuga nga temunajja mu parliament yali teriiwo lugezigezi nankwe